Inside Out. Alright, nate nkwaniriza ku The Inside Out ku mukutu gwaffe kwobeera bulijjo. Nze sa Simon Muyanga Lutaaya n'ekitundu kyaffe kino ekisembayo ne Emma Sebulime, omuyambi ow'oku lusegere nnyo ow'oku ntikko ow'omugenzi Paddy Serunjogi aka Sobi. Emma ono baali bonna, wadde nga yaga nti ye teyabbako ate teyatta ku muntu wadde okumunyoola, ekitakkirizika ng'owangadde n'omuntu omubbi ebbanga eryo lyonna. Kyenjawulo nti talina lubale lwonna, talina nkovu yonna nti baali bamukubiddeko mu bubbi. Kitegeeza yalinga wala ng'omukulu bwabba amwana nga nti dusa ekisawo, kubanga okubba eba network, naye yagaa nti taliimu. Kituufu nti gurupu ya Sobi ye yafa n'ekyaliwo ekyabba abantu mu bitundu ebimu. Mbadde ndaba mu mawulire gurupu ya Sobi egobye abantu ku ttaka Empigi, abantu abaali abasobi bakoze bino bwe biti. Ekituufu kiri kimu, kyaliwo nti wadde mukama wammwe yafa, bwe mukyaliwo nga mubba? Mbulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze. Si owamajjo omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna. So sikiwa nti wakyali awo operatinga, naye nga omanyi Bannayuganda nga yetwalina erinnya Kifeesi, Kifeesi, Kifeesi wekyakyakira ennyo, ne gwe bakutte ne mukomusajja Kifeesi, ne gwe bakutte mu biki Kifeesi. So kati ago si mawulire. Ffe tukimanyi nti abamu ab'ebyokwerinda balemererwa okunoonyereza okutuufu, batandika kupaatiikawo awo. Tulowooza nti ono weyafa abantu bebasaasaanye, bebakola bino, bebakola bino. So mulimu okubuzaabuza Bannayuganda. Mbawe ripooti ennungi, munoonyereze ebintu ebituufu, temukozesa kiro okuyisawo mu kye muba mwagala. So ekyo nkiwakanya okusinziira ku command nga weetambula. Maybe ng'ogyeko ono ali mu kutagalatagala, ono waliwo ono omukyala atagala ono, nani bamuyita, Madam Full Figure. Tukusaba ensonga zaffe zeesonyiwe, ziveemu. Ffe tetunnaba kutuulako kulonda muntu yenna asikidde Sobbi, tetunnaba kukola kintu kyonna. Tujja kuyita bannamawulire, tujja gazetinga mu bye muli mukukuta ne 00 commander 1 simanyi omutwalo wa president nti yasikidde Sobbi. Eno otikka njovu kagaali, eno njovu kagaali, ojja kufuna ebizibu by'otajja kusobola. Muganda wange, sikukanga, bivudde mu kamwa kange. Oli waddembe okumpawabire wa Tom Magambo akulira okunoonyereza mu Uganda oba ku CMI, ekitongole kyonna. Sikukanga, njogedde ensi eraba. Sitamidde, sinywedde mwenge, sinywedde enjaga, ndi sober. Ensonga za Sobbi ziveeko, munoonye obubadi bwemubbiramu pulezidenti n'ebintu byaffe biveemu. Eno otikka njovu kagaali, oyinza okukakana nga ekyatutte Sobbi okifunyemu obuzibu. Genderera zino ensonga, zikwate empola, nkubuulira. Naye omanyi gwolabula? Nze simutaba, ngambye alina ebigambo. Senior presidential advisor to the President of the Republic of Uganda is the one you are addressing. Yes. Are you aware? Ekyo kyogezaako okuŋŋamba nti is a senior presidential advisor. President yagamba teri ali waggulu w'amateeka, kasita oba nga otyobodde eddembe. Oli mufu, yeebase, famire ye tennalonda musika owa famire nga famire. Naffe tetunnalonda muntu amuddira mu bigere bye okusinziira ku side eno yaffe ey'emirimu. So kati mulonda amuddira mu bigere bye mu bubbi? I don't understand. Oba because waliwo ebintu biri byeyaleka tamaliriza, okwagala obwa lord mayor n'obubbi. So muba mulonda musikawe mu bubbi? I don't understand. Wali mu bubbi teri gwoyinza kulonda nti amusikira mu bubbi, kubanga Sobbi yavaayo n'alangirira nti alokose obumenyi bw'amateeka, katambula ensi yonna nga takyabba. Bamutira ku ttaka lya muntu. Anti ettaka ly'omuntu bamutwalayo kukuuma. Ngaani yasoma security? Fe amagye agagenda e Somalia gagendayo nga gaani gebagafiirayo? Anti gatendekebwa, naye mufiira e Somalia nsi yammwe, oba e Congo mufiirayo wammwe, mulina fiira mu Uganda. So kati ye yafiira ku mulimu, naye ate mu nsi ye bamupangisa kuuma ttaka, tebamupangisa kulibba. Sikiwa nti waliwo ne bannanyini abamuteekako abawulira bagamba fe abamuleese atukuumireko eno paati n'okugisaawa ne banne. So tewaliwo kyaliwo nti Sobbi yabadde azze n'abantu babbye ettaka. Nkiwa katambudde nnyo n'abagaga abamupangisa. So yafa alokose, si mu bulokole buli obw'eddiini, wabula yafa alokose ebibi bye. Gurupu ya Sobi yali yaggwerawo ddala? Are you sure, Sebulime? Gurupu ya Sobi mu bbanga eritali ggere mugenda kuba mugiraba ku mpewo, kuba tulina kyetuteeseteese kyetugenda okulangirira mu bbanga eritali ggere. Kyola ngambye Oyo gwayita senior presidential Simuyita, bamuwa senior presidential advisor to His Excellency the President of the Webale Republic of nnyo, naye Uganda. Teriiyo akola bumenyi bw'amateeka nakwegamba ekyo kankiyite yepersonating nga kyatali ekyokulangirira nti ono ye musika. Olwo lugezigezi fe alutuggyeko, awabule muzeeyi n'ebisigadde. Ffe tajja tuwabula, tusobola okwewabula kwayo emyaka gye tumaze twewabudde. So yewabule n'ebyo n'ebyababuloga byabwe binaabireka. Eno njovu, luno olutalo lwajja mutejja dusobola. Alina ebigambo bingi, ne luno luyinza omumira. Eno njovu agisiba kagaali, byasobya abiteeka ebbali, abirabe abirabe bulabi. Simukanga sikanga So kati bantu. Oyo gwe yayanjudde nti ye musika namba 00 something, Yes. ye musika wa Sobi, omumanyi? 001 twatuula, bannabuganda ayinza okuba tebakimanyi, twatuula ku Climax e Makindye, ne tutuula Makindye House, ne tuddamu ne tutuula kirabu endala eriwo, era zonna ziri Makindye, nga tugezaako okutema entotto. Tutegese tutya agenda okudda mu bigere bya Sobbi? Tutegese tutya omuntu agenda okujja kuba Lord Mayor? Wemba nnimba bamuyite n'omwami gwe twali naye, bamuyita eyajja ku side ya 001, ne tubaako bye twamugamba. Nenkubira Okero, nakubira abawerako, nenkubira ne mutabani wa Sobbi ddala, ne twogera ne Naalongo, ne mbagamba naye tutegeka okutegeka omuntu agenda okudda mu kyonna kino, naye ebyammwe ebya famire tetugenda sooka bi interrupting olw'ensonga bweti ne bweti. Mwe mwetereze nga famire, ffe ebyemirimu gyaffe tugenda kukola bweti. 00 ne bamuwa chance openly nti katutegeeze abaana bonna, tutegeke akalulu, tulonde fairly. Newayita ebbanga, alina omugagga gwe yasinkana ekakiri, agenda okudda ekiro ng'akyuse n'agamba, "Ah, nze ndi celeb, enda mu byakuyimba, sigenda kujje." Ate dakiika emu tuwulira full figure kitegeeza ate okujja mu kabonna tumulonde mu bwerufu. Mwayagala ologamba mwatuula nga baani? Ffe nga gurupu yaffe ebaddewo, oba gurupu ya Sobbi ebaddewo, okusinziira ku kibiina kyaffe we kibadde kitambula. Okyayagala obwa Lord Mayor? Yes, wa Lord Mayor tubwagala, tuli mu ntegeka, essaawa yonna tujja kulangirira, tetunnaba kuzikiza. That's why nkugambye eno atikka njovu. Yafa, bwammwe bwali bwa kikunsu kyammwe. Anti ii, kyogamba kanjogere, nonsonyiwa okwogera bwoti, ba Lord Mayor bonna abazze babeerawo mu Kampala, we baafa tetulina Lord Mayor aliwo. Ati kati lwaki mwagala, lwaki muwagira Lukwago ne mwagala okulonda omulala? Ii, tulina bye twagala okukyusa, twagala ensi eno naffe abavubuka tukwate mu bifo Sebulime, ebyenjawulo. Musaasira eggwanga. Gurupu y'abaali ababbi etulondera Lord Mayor mu Kampala, really? Ii, leka Really, kyekigenda okubeera mu kyekiri Kampala? kye nakubuuza mu ntandikwa. President Museveni we yali omuyeekera ng'alwana, najja n'awamba, akyaliko erinnya ly'obuyeekera? Yafuuka president. Eh, kati ebitiibwa byalina namwe, naffe tubakakasa nti tujja kukyusa buli kimu nga temugamba ii twalwawo nobbawa. Temugenda kuddamu kulaba binnya mu nguudo, amasomero gagenda kubeerawo geyagala, abasomesa bafune sente, amalagala mu malwaliro, buli kimu kigenda kutereera, ebitaala, traffic lights, ebinnya mu nguudo, buli kimu, n'amalwaliro ga gavumenti ago aga KCC gevunanyizibwako gateekamu amalagala na buli kimu kyonna tugenda Gwe ekizibu bitereeza. kyende Lukwago kirwa kyemukolagana ne Lukwago nemwagala muteekewo omulala? Ah, Kikyatakoze ddala ekibaleeta okuvuganya naye? Eh, kituleeta okuvuganya Lukwago bingi byendaba nti nga nze Sebulime ne bannange bimulemye, nga tetuli ku side ya gavumenti, nga ffe abavubuka bimulemye. One, ffe abavubuka tetumutegeera bulungi, that's number one. Ate tatwettanidde oba tatwekubiddeeko kwega tulina ebituluma nga tusuubira nti Lukwago asobola obikola, naye byamulema nga ffe abavubuka. Lukwago yasoma nnyo, mwe temwasoma, so temuyinza mutegeera. Abasomi abantu abantu abasomye ennyo be basinze okwonoona ensi eno. Abasomye ennyo ojja obegendeze, batumbaavu, sibavumye, naye be basinze okwonoona ensi eno. Batumbavu batobavumye, so oli bavuma olyogera ki? Ah, tebategeera bulungi, babulaabulamu katonotono. Sibavumye, ojja obegendereze. One, wano COVID yatukuba, abasoma be bamuleeta kutankuula bye batalina kutankuula. Webaba nga abasoma ennyo oba basoma ennyo, kulwaki sirimu abalemi omukolako otufunira eddagala? Nkuwadde kyakulabirako. Bingi abasoma bye batankudde, ate essaawa zonna bibalema, ate abataasoma ne bakola historical ne record. Okusikira Sobi ku bwa Lord Mayor, Yes. mwe ab'ekibiina ekyali ekyabamenyi b'amateeka, Anti mwagala babawe Kampala. Olaba mwabbanga bu bisikwiti na busuuti buswiti, kati mwagala babawe. Temumenye Bank of Uganda? Bagamba azaala ekibi akikola ki? Akiwongerera. Akiwongerera. Kati we mutatwagala essaawa zino, munaatwagala ddi? We mutatwagala essaawa zino, munaatwagala ddi? Mbuuza, lwaki ndeesa ekigambo ekyo? Teriiyo mubbi oba teriiyo mulambo gusobola kumala ssaawa ziwera ku kkubo nga KCC tennagujjawo gutwala mu mochale. Ndese kyakulabirako. Kulwaki tebaguleka ne gubeera ne guvundira ku kkubo? N'owokuba embwa, embwa ejjo nno ya mwami gundi, owa embwa bagitidde wali, ajja n'aginonawo. So tuli baana b'abantu, tulina omusaayi nga mmwe. Just wali omuntu aba akutte ekkubo ki lya bubuze, so nga kisoboka omukomyawo nadda mu kkubo ki ettuufu. So sisuubira nti omuntu akwata Lwaki ekkubo ly'omubuze. Tewefunyirira ku ekyo ekyokugjayo banno? Kubanga wangamba gwe kenyini nti Sobi yagenda okufa ng'oyogedde naye, omukyusizza okuva gy'abadde, afuuse muntu mulungi. Lwaki tewefunyiridde ku mulimu gw'okukyusa abo abamenyi b'amateeka? Mugukole, muyinza n'okugenda buli mu kibuga, ejinja, e Masaka, eweya, as a country network. Yii, kati kankugambe kino, webale nnyo. Mbale we are there, Masaka we are there, Soroti gyetuli, Wakiso, Kakiri, newe walala, is it no, no, Mpigi. Boga nti gyetuli, mwe baani? You know that Ekibiina kyaffe gyekiri yonna yonna, twateekayo base zaffe n'amakanda. We are there. As what? Ababbi oba? No, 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 no. Sitegeera. Sisobola, era nandigambye nga ffe ababbi. So mwenga baani? Group bonna abaali mu group ya Sobbi nga bareforminga, abasinga baddayo mu bitundu byabwe okulima ne batandika okuba nga beplantinga. So bakola mobilization. Ninaye kyembadde nja okukugamba, naye wano mba mbotodde kyama kya gavumenti. Tulinawo enteekateeka eri mu kutambula n'ekitongole ekimu, era nga mu bbanga ettono ennyo nnyo nnyo mugenda kulaba ebibala, kubanga exercise twagitandise wiiki ewedde n'ekitongole ekimu ekya gavumenti. So tukakasa nti kyetuplaninga ne kyetusetinga ne kyebatukwatiddeko ne kyebatupromisinze, nze ndaba kigenda vaamu ebibala ebirungi, nti mugenda kulaba enamba n'enamba z'abaana bonna bonna. Muleke bino ebabasuubiza, tubatwala pulezidenti, tugenda bawa bino, ffe twabikooye. If you come, jangu nga ggwe, ffe totugamba nti president. Reason why, bangi abajjira mu linnya lya president ne batutikkuliramu. Muzeeyi, nze nina abantu. Okutikkula kwegamba ne bababbirako, n'alimba muzeeyi n'amuwa ssente, mmwe kwegamba aba abeesangulizaako tosi n'ababbirako, naye nga tabawadde kyaba yabasuubiza. So if you come as you, sir, jangu nga ggwe, sir, tojja nti ate nze nzize. President antumye. Ah, no, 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 tetukyabyagala, twagala nga ggwe nti In fact, nabadde ndowooza nti ogenda kutaking advantage eya full figure, because first of all, full figure being a presidential advisor, atuukira president, yabadde omwangu nnyo batuusa wa president okutegeera ensonga we ze. Nali ndaba Museveni, full figure yantwalayo. Walaba Museveni? Hey, we nali mulaba Museveni, full figure gwe yantwalayo, n'ebifaananyi nsobola obbibawo. Full figure tantwala nko wa Museveni. I have the photos. So kitegeeza mmanyi amakubo ge nsobola okuyitamu okulaba president we mba nsazeewo nga mwagala. Walabako president? Yes, one on one. Nyumiza, otandika oti? Kati gwe oŋŋamba full figure. So that's why mugambe eno njovu, bino byatikka njovu, bijja mumira abeere mu bya bring bring byabwe basobola. Yali ku TV emu gye sitajja kwatuukiriza mannya, n'obukakafu tubulina n'akatambi. So ebintu byaffe, ensonga zaffe azitulekere nga ffe we tuli. So kituufu nti Sobbi nga tannafa yasisinkana president, era president yali amanye emize gye? Is that true? Mwe group ye mwasinkana president? Ah, ngenda kuwa bulamu bannayuganda. Ninawo n'omukutu ogumu gwe nalabye nga kuliko agamba nti President Museveni ye yakwata Sobbi n'amukwasa kaka. Ekyo si kituufu, saagala bamisleading ensi. Omugenzi agenza okufa ng'anoonya pulezidenti, ekyo azze akyogera nnyo ku TV ez'enjawulo, naye kyamukisa mubi ate nze namusooka okulaba ani. Nemukoya Museveni. Kati Sobi yali anoonya president kumugamba ki? Simanyi, naye emirundi gwe yasooka okwagala okumulaba baali Jjinja mu gundi za pulezidenti. President, is it Sobi yali wansi nga president yali waggulu, alina baalaba n'atasobola kumulaba. President n'agenda ne baddamu entebe era n'amumisinga, naye ate nze lwe nagenda namulaba ne betwagala byonna nembimugamba. Ate Sobi afudde tamukoze eki. Walaba president? Yes, one on one, ne shaking hands ne buli kimu byonna. Ng'olwo ogenzeyo ngaani? Nagendayo ngaera Ssebulime, kuba ndi munnayuganda, nina eddembe okulaba president wemba njagalidde, singa chance mba ngifunye n'omugamba ebiruma bannayuganda. Nagenda nga Ssebulime owa Renewable Youth. Otandika otya? Ah, we natuuka mu maaso ga president, kyenamwagalako nti president yali kibanda. Kibanda yabeera atya? Oyogedde ki? President yali kibanda. Museveni kibanda? Yes, weŋŋamba nti Museveni kibanda, kikyemba ntegeeza y'omusajja kwegamba waliwo bapulezidenti ab'engezigezi, abalina engezigezi nga buli kimu ekyaluteekateeka, naye yali lifeist, kubanga nali nze Medi Sultan. Wembeera ne Medi Sultan, that was December omwaka ki Kandaman Bongoman lwe yajja n'akuba abantu omuziki ku Sheraton. Gwe gwe naliyo ne mulaba. Myaka giyisewo si mingi nnyo, nga 2, 3, 4, 5, like that. Nyumiza President Kibanda. Kanyumidde Museveni Kibanda. Yes, Museveni wenamutuukako yali lifest. Lwaki ŋŋamba nti yali Kibanda? Nti tekibangawo, waliwo okutuuka nti otuukiridde, tugeze ba prime minister, watuukirira speaker, naye kyali so funny nti twejerega ne president. Kwejerega? Yes. Benyumiza olwo atandikira eno. Okeera otyo ogenda okola president, ani akutwalayo, ani akutegekera, era ogenda ku nsonga ki? Ah, so naku nali ngenda okulaba president, na nali sigenda mulaba, by the way, kati ndi open. Bwakya ku makya nengenda ku Gatherland, nalina akasimu ke nali njagalawo ku Gatherland, nga ngenda gula simu, naye kamapeesa. Mba ndi awo nenemitinga ne Sultan, bwe twambadde byaffe, tuli mu byaffe yalina wa Tuesday, no, baali yali Friday ku Thursday, tuli awo, tuli awo, ngenda okufuna essimu enkubira ey'omuntu omu, nga nkubira ngamba, "Oliwa?" Nga mugamba, "Ani ono?" Nga ngamba, "Ye oliwa?" Nga mugamba, "Ndi mu town, ani ono?" Saamugamba nti ndi ku Gatherland, namugamba kumutaasa. Namubuuza, nangamba, "Omanyi omwami gwe bayita gundi ne gundi?" Ye yampadde enamba yo, ndi wano ku Ministry of Education and biki, naye ndi kagundi k'amafuta wempaakinze. Namugamba, "E kaale." Kati ayogera oyo omwami gwagamba, manyiza embeera nesimu satu ku nnya, nzijayo nkubira oyo omwami. Kati ono aba yakavaako, mugamba, "Waliwo omwami ankubidde." Nagamba, "Ebedda nkubira esimu yo tegira, nina gwe mpadde enamba yo, nze ngimuwadde, bamuyita gundi gundi, ava kuwa." Naga mu meeting tomutya. Nemugamba, "Ah, kanzije wooli." Kati wooli saagenda, neŋŋenda ewoono omwami, nemugamba, "Tusoke tugende ewaani, ewooyo omwami." Netugenda awo enakasero ku banka emu, waliyo ka godown, nendaba omwami, netwogera, naŋŋamba, "Ogenda pulezidenti, bakuyise madamu." Ah, namugamba, "Madamu?" Sirikawo, namugamba, "Eh, madamu, madamu." Nayogeranga ebyo saaga. Naŋŋamba nti madamu yagamba wali kutuika mu maaso ga pulezidenti, oliyogera byeyakusanga oyogera. Nemugamba, "Ye ekyo kyokka?" Nti akitugende. Naŋŋamba, "Ffe tetugenda, ogenda wekka." Owedde. Kati olwo ndi ne Sulutaani, nga Sulutaani aŋŋamba, "Balimba naawe, pulezidenti." Nemugamba, "E." Kati twali twambadde byaffe bya kiyayiyayi. Nemugamba, "Tugende waka." Sulutaani naŋŋamba, "Tugende nga we tuli, bano batulimba." Nemugamba, "Empeera egenda." Naŋŋamba, "Tugende nga we tuli, tetulina jacket, tetulina ki." Netufuna boda boda mpaka Kisozi. Boda what? Boda boda. Boda boda? Boda boda mpaka Kisozi. Ono yabagamba nga talina motoka gyabawa? Ono yali musirikale, kwa nalabako okugundiza egundi za SFC byonna byonna. Nagamba, "Egwe Sebulime?" "Okay, mbadde njagala kakasa Sebulime eki." Nalaba face, namugamba, "Ndi noono." Okay, nawandiika, natujjako nenamba zesimu, nagamba, "Okay, you are free to go." Naye twamulekawa eno vuki, alabika yakuba ki simu. Nokwata boda boda paka Kisozi? Yes. Kati then oyo naŋŋamba, "Wotuuka kubira madamu, sorry, nkubira madamu bakunone ku gate." Ffe netukwata boda boda mpaka Kisozi wano, just Nsangi, Walimaya, Mpigi, Butambala, Kabasanda, Kanoni, awo nawona mmanyiyo. Mpenja kwa nasomera Bukandula College School, Kanoni, Maddu, wali nga ndi Kisozi. Naye Kisozi alina gate bbiri, waliwo enkadde n'empya. Ffe twagenda ku mpya, kwaa twabuuza natugamba enkadde bagigala, mina kudda ku mpya. Kati yewali gundi otwali tugenda, nesanga emmotoka za SFC zegabidde bino ebimmotoka ebiwanvu ebiggala ekkubo. Kati netuyimirira, naye nga batuwondi nga tuveewo, netubalaga tujje eyo. Eh? SFC bagamba omuveewo? Anti boda boda yali eparking. Komwe tujje eyo. Bo tebagalawo boda baboda, netumuwa sente zetwakkaanya netukyama. Zo zemmeka omuntu okujja nopaka? By that time embeera ebadde yali tenaba kutabuka nnyo nga kati bintu kati byabbe, naye wali batwamu twakkaanya 7,000, 5,000, 6,000, like that, zeyatuvugira amafuta. Ye yatuvugira ezo amafuta, netwegulira ga 20,000 netweteeramu, then n'atuvuga. Tetwafuna boda nti baboda boda, twafuna waffe gwe tumanyi, n'atuvuga netupakinga. Nga naye mumugamba nti mugenda Kisozi wa president, oba ye teyamanya gyabatwala? Ntwamugamba tugenda Kisozi, naye ngaagamba Kisozi katamanyi. Nanga omanye nemugamba, "Nze nja kukulagira kwa gye nasomera." By we twali tusomerayo, we twali tukolanga agriculture, batwalangako ekisozi, naye Kisozi omukadde okulaba ebyo bya katobiki bwebito. Twagendangayo ku gundi ya Museveni, kuliko kwe yateera abaana b'amasomero kwe bagenda ka section, abaagala okuyiga ebyo byobulimi biki, yabateerawo we bali. Tewalina naye eri timetable wemma mugendayo, temugwayo bugwi. Just amanansomero bagendayo ku faamu ye, naye balina part ze bagendako, si yonna Kisozi, si yonna faamu. Tutuusa ekisozi. Aba SFC ne batuwoninga n'omuggo. Waliwo yali kanaala ng'atulagira tudde haside, tuve mu gundi mu kkubo. Etutuuka, waliwo gwe twalaba eyali ava eri, yalina akayinja kamu n'ekitabo ne radio call n'omuggo. Then omulala yambadde emundu, omulala ng'agitadde mu eno ennene gye basimba mu ttaka, omulala ng'akutte eyiye. Kati oyo yajja kkiira ng'asembera we tuli, naye yajja ng'alabika mubanda kwa, era naye yali yeeyokyayokyamu mu magezi. Kwa Sultani yalina obuntu bwano nga yeekubyakubya. Kwekola kutya? Oba okuba ku sada, amasada, enjaga kyentegeeza. Okuba enjaga? Eh. Kwe kweyokya. Wayinza okubawo omusirikale nga yeeyokyamu? Embeera ze yali alaga yeeyokyayokyamu, kuba era naye yali akasikasika mu magezi nga bwobimanyi. So kati nga tuzza ebbali, watuzza ebbali mu katenti ebweru, nga tubuuza, "Mmwe baani?" Nga tumugamba, "Nze gundi ne gundi, batuyise wano." "Mulina appointment yo ne bakkiriza okujja wano?" Ko yeffe batukubidde essimu natugamba tujje wano. "Ani abakubidde?" Kati netukuba e Kampala, bakubire oli ali munda otunona. Otwakuba e Kampala, naga, "Kale mbeere awo." Abakukutte nga bekengedde tetwali babi, nga tudde ebbali, tubeere awo, tubeere awo, tusirika, tumaliriza nga buli kimu batutadde ebbali nga kirina okubeera, netubeera awo. Oli najja n'olupapula nakebera lisiti nga talabamu ki mannya gaffe, naga, "Naye nga temuli ku appointment, mwazze mutya wano?" Ah, netumugamba batugambye. Abantu abazidde ku booda mufaanana mutya? Eh, buno obugundi bwali bujjudde enfuufu, obukowekoowe, ebisige, omutwe juka twagendanga gundi n'esaati nga zonna zonna zijjudde enfuufu. Ate by that time oluguudo baali part ezimu bazikoze, ezimu tebannazikola. Juka lwali lwa nfuufu ebiseera ebyo, ezimu nga bazikoze, ezimu nga tulina enfuufu, era enfuufu yatuliko. Wetutuuka, oli n'agamba, "Ah, mwe mugambye ani? Madamu ani?" Bakebera ku lisiti, ffenna tetwogera. Omanye abasajja ba Museveni bayaaye nnyo, wajja n'akulaba yeetuuma linnya ddala. Wemumala okukwatagana obulungi, lwagamba amannya amaki. Kati ffe getwogera agali ge bamanyi abalina okuba munda tebaliiko ku lisiti ey'abagenyi, tetuliiko. Oli n'agamba, "Mumuzze mutebwa, nsooke mudde ebbali awo." Ne bateekawo okumala ebbanga. Luvannyuma nnyo essimu tuddamu tukubira ono, ngagamba, "Eh, tebanabakubira, kamukubire." Nzava kunkubira nga madamu atukubira nga mpa omusirikale. Madamu ono gwosirikidde, gwotayogera linnya, mpulira madamu, madamu afuuse madamu, madamu ki? Ah, nina ensonga lwaki mmukweka, kubanga nali njogeddeko naye, yaŋŋamba emirimu gyakola tegyagala kubeera nnyo mu public, so that's why ngisirikidde. Naye kyenyinza okugamba, mu format yange gye namulabamu oba emitendera gyayitiramu, mukyala mukesi. Kyenyinza okugamba nze ekifaananyi kyenamuwa oba kyemulabiramu. So kati erinnya lye yaŋŋamba byonna bikole, naye tozanyiranga ku linnya lyange wadde dijajamya mu bantu. Kati so that's why muyita madamu. Abasindikidde omuntu babakimye. Tuli Kisozi, olwo emboozi gyetuliko tuli Kisozi. Naye netumuwa omusirikale ne boogera. Omusirikale ngenda okumuwulira nga afunga azin amuyita, "Yes sir, yes, no madam, yes madam," like that, nga amugulumiza ekitiibwa. Kwe kufunga. Yeah, n'atuza ebbali n'atujjayo n'agamba, Okay." Njigiriza koosi y'olulimi lwo kuba afunga. Yeah, akufunga kuba respect mu magye jo omukulu akusingako nga onogamba, "Yes sir, Simon Myanga," n'ofunga. Kati nga nowentudde asobola okujja, n'obeera naye nga twasituse, naye nga muwulira netugira omusajja n'atujjayo gye bali batadde ne batuwawawo ku buntuntu awo, bisikuiti bwabwe awo, love neekomawo. Ndoza nga bategedde, naye n'agamba, "Still temuli ku lisiti, mubeere wano netukola ki?" Muli wa president, muli biscuit. Ekyemma eri wansi si gyali, kati omuzeeyi ali waggulu ku kasozi nga tubeeraawo. Kati oluvannyuma emmotoka zijjanga ssatu nnya zeegoba, obudde bugenderedde nga tulaba madamu. N'agamba, "Nze temugenda sobola mulaba, tugenda mulaba enkya, mujje tugende." Ne tutuula mu zi double cabin nezeegoba mpaka Sembabule munda, ne tufuna hotel gye twasulako ne tubeerayo. Buli omu awo n'ayoza ku ngoye, kunaabako, biki ebyo byonna byonna. Hotel Esembabule? Ee, awo ate tuvudde Ekisozi. Abagenze Ekisozi ate mugende Sembabule? Yes, nga ziri zidduka nga sasi. Olwo ndi ne Medi, kwayo Medi yatusangayo. Ndi ne Medi, Sultaani nange, bantu basatu, ne tugenda ne tuwummulamu. Then otandika onyumya ne madaamu, ebijjulo ne bijja ebyemmere, naye nga womanyi nze saalya mmere. Aseekweka saalya mmere. Kiki? Naye embeera ogimanyi yakweberera, muyinza okulya akantu. Saalya, naye Medi yalya ne Sultaani. Ekikutiisa okulya emmere. Asaalya. Era era okulaba omukulu. Kati ate omukulu tumulese eri, ate tuze nomoteri wo saalya. Kati olwo nga neralikira bigambo byenayogera luli eri madamu alyoka ndabe mu restaurant we nali. Kati nga nyinza okulya nendya akantu wano ne saalya, era nenfuluma nembeera awo netwebaka. Kati kumakya ziba zitambula Kibanda kusobola. Ah, ndeka. Kati munaye tufuluma kumakya, ngula chapati ne soda awo bwebito bwebito nga zitunonya, olwo zajja ziwerera kudamu nabo Yusefu si bonna besabise netuddamu ne madamu obusiisira. Obusiisira. Yes. Tumusanga waliwo dining nga ndowooza evanga ku gate ya parliament awo weekoma mpaka wano nga ku Ministry of Justice awo. Dining. Dining, naye nga kuliko buli kyokola, kyolya, kyokola ki. Kyeyagala okulya. Ekyolya. N'olya kyolwo. Asaalya naye. Era tewalya mu State House. Asaalya, naye luvannyuma nnyo waliwo abasirikale abajja ku dining okwo nabo ne basenako nga bagenda balya beetoloola okwo. Najjako, nzijukira gwali mugaati nga guliko Blue Band, then n'ebyokunywa bye bakwatako, nange nenzijako nenywa, naye saddamu kulya Olwotya ki mmere. Omuntu ali mu embuga tuuse ew'omukulu, buli omu aba ayagala kulya. Ah, bagamba bakiyita batya, agenda embuga embuga ezityo oba si buganzi? Bakuyita embuga si buganzi. Eh, naye nakokwebereramu kalina okubeera mu magezi, si byonna nti olina genda fa. Aa, nowebeera nyanja toyinza givuba yonna. Tuli ku dining ya president olwo. Nenzijako kenzijako, katuba tutudde, Museveni tetumulabako, nemmotoka zonna zipakinze eri waggulu, wali abasirikale ku gundi. Nga mwana ekisajja kiriwa? Nga tugangamba mwana ekisajja kiriwa? Koba mwana sinakiraba, naye soke tulye mwana. Kisajja Eh, nga ffe tulya. Kisajja sinnakiraba. Abasajja ffe abayaye twogera. Kati abaali waliwo gundi wa madamu netumugamba mwana kazeeyi nga tetumulaba, style ki mukakkane. Kazi what? Kazeeyi nga tetumulaba. Kati tosobola mugamba mwana ekisajja kiriwa? Ewabwe kazeeyi nga tetumulaba. Eh, n'agamba mujja mulambere bakaka mukakane. Eh, tuba tuli tugenda omulaba afulumayo atereeza enkofiira mukasisira kalinga mu nsonda. Eh, eh, mwana omusajja wuuli alwale netumagamaga. Eh, tugamba okay. Yeye. Kati omusajja nga tetunaba kumulaba, awo tutudde tuli mu kulya. Ah, ono abadde omukyala w'omuyambi we gwe bayita Fandeziti Namulondo. Namulondo. Yes, nga tetulaba Namulondo, ava eno emisinde ajja dduka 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 dduka. Njukira muzeeyi yaffe obutuukira ala nga yaye yalina omutambulirako, wamala omutuukirako awo. Kati ante ffe madaamu n'omuyambi we tetwatula nabo kwe twali, ante bo baatula mabega waffe. Waliwo kwegamba nga onogamba nti gegana amaaso g'ennyumba, ate bo baatuula mabega wa nnyumba. Yes, kati ate batula mabega wa nnyumba, ate nomuzeeyi netumulaba ng'asala adda eno gye bali. Kati ono nga gyatuyita, mujje mulabe muzeeyi. Tugenda tuuka okugenda okutuuka eno wa muzeeyi, tumutuuka bwetuti, "Eh, mzee," tumutuuka kuba tuli physically, nemubuuza nembaga mwana sikiriza nti ndi mumaaso ga musajja. Naseka, najja nasikamu bwati enkofiira, naye yali akutte embooko nyingi. Kati natandika okukola bwati mwe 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 ng'atukonesaako embooko ku Embooko. lubuto. Eh, n'agamba mubba abantu bange, mubakubakuba, baŋŋambye mwe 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 abatigomya Mwe mubba Kampala. abantu mu Kampala. Eh, n'atubuuza nzijukira okumbuuza bakuzaala wa, nemubuuza muzeeyi tonjawulidde, waliwo ekyalo ne Kampala. Kale leka tutandike, Kampala wa? Nemugamba nze ndi mu Makinde. Makinde wa? Nemugamba ndi mu Makinde West ewa Alan Vuku. Yanvumaavuma nnyo. Naye tasiima byenkola, ayogerayogera nnyo, temumanyi kulonda. Ali mulonde kukola Sewanyana. Eh, nemugamba muzeeyi ebintu byotugamba tebituuka. Nagamba ekizibu ne bana abannenaanye babbi, babba buli kembawa kabatuukeko. Naye akimanyi nti babbi. Eh, n'amala n'ambuuza bakuziikawa, nemugamba nze ndi Mityana, naye wagigatta ku Mubende. Naŋŋamba, ebyo byonna mmanyiyowa." Nemugamba Kyakatebe. Naŋŋamba, "Eh." Kati naŋŋamba ekyakatebe, naŋŋamba ekyakatebe waliyo omwami bwati, waliwo ku mitala agenda agisoma nga bonna mbamanyi. Nemugamba ewa Nga naye agimanyi. Eh, Asoma mutala ku mutala. Eh, asoma abagundi bawo nga mbamanyi. Mwana Nemugamba nandikiza nze nga nva Kibanda. wa Sebyayi, ku mutala gwa Sebyayi, ndi muzzukulu we. Nanga Sebyayi mumanyi. Vaayo. Eno mugamba gundi ne gundi wane wali omwami gwe bayita gundi ne gundi alina faamu bweti mwemuli eno. Mugamba Notya nogamba otegeddewo bulungi. N'abuuza Sultani, naye bye yamugamba nga amanyi nayo, ate n'abaako gwamugamba olwaabwe gye babaziika si mu kibuga. N'abuuza Medi w'Embaale. Kati so netumugamba, muzeeyi gwakawangako sitayiro ki? Obuuza president? Wetwamu awo byenjogera, madaamu n'omuyambi, osijja boogera manya, tebagala manya gaabwe googerako, basobola okuba abajulizi ka vidiyo wemba nnimba. Omugamba, muzeeyi gweolina kawanga ki? Kawanga ki? Akawangako style. N'abaako kye n'agamba, nina kye ŋŋenda obbalaga, naye nakifuna ndi muvubuka, naye nakati nkyakiyina. N'atulaga kwa yatulaga ente zeyajja e South Africa, zeyajja mu bazungu, ente ez'enjawulo, naye nga yazikola category engeri gye zeezaalamu, n'amanya nti eno byonna bitulambuza ku olwo. N'agamba awo mwe abavubuka temusobola. Olwo mugenze mugamba ki wenjagala olwo? Kati olwo tumaliriza kwanzukira twali tukyayogera nga awuuka awo just ng'akava mu katenti, n'abaako gwe yalaba n'agamba, ha, oyo kazze. Nedda, nedda, mukome awo, muddeeyo wali mutuule. Ah, nemugamba, muzeeyi ani tugenda okulaba, tulaba omuntu awo, sijja mwogera mannya. N'agamba, oyo ayogera nnyo." Neŋŋamba, ffe ne tuddayo, twali babi, ne tutuula. Tuba tutudde, tugenda okulaba Namulondo ajja n'omusirikale omu. Otidde okumwogera, naye nga t-shirt ye emwogedde, obadde okyetegereza? Ah, Bakyetegereza? Amma ebyo ebigambo bya Sir Simon yanga, si yange, si yange. The inside out, the Kaakati- Eva Sebulime. Tumaliriza nga byonna biwedde, Namulondo ng'ajja, afande Namulondo, nga batuyita ebatwala nga tugenda kwena emmotoka, oba abantu bagikazaako toyi, naye bikiffe tetwalabamu toyi nga tugituuka. Wandigirabye gwogenda. Anti ffe gye batuyita ne Nyini batutwalako. yagimanyi. Anti batutwalako, kale tetwagirinnya munda. Okay. Twakoma wansi. Ah, ne batugirayo ebbaasa, buli omu ebbaasa, ebbaasa, ebbaasa. Ah, twatuwa ebbaasa awo, buli omu n'abugumamu. Eh? Tute ku bbaasa Ng'olwo ekiri mu bbaasa kizitowa? Tosobola bibikula awo. Vaayo. Kati nga tuli awo, neŋamba, Medi, nze ngenzeko mu kiyigo mwana. Olwo ekintu aba maddu gaki? Kubalamu. Gabbaasa, eh. Era natuuka nenjuzaamu ebbaasa bwe nti, ntandika ogibalabala, mbadde awo nga ne Sultan, mwana, ate gwe oli otuleka. Neŋamba Sultan, atuwandirinze nenva nodda nanga, ah, ffenna tufa kubala ki. Batuwadde Baasa, kyenkanawa. eh. Olwamala baasa, buli omu ateekako mu sokisi, netuddayo netutuula. Mwali sente mwali muzimusabye, ye yabalowooleza? Ah, ndowooza yalabika lyetteeka, bwomala okwogera ne president olina okuwa transport oba okufunira kyebakufunira, oba nga tonnayogera naye. Otumala nga tutudde, tutudde, olwo tukuba bulatti, tugenda ddi? Ah, buli omu ayagala fuluma. Eh, Tuba tulya nga bagamba, "Eh, kadogo kadogo, kuja kuja kuja," nga batuteeka mu motoka gye batuteekamu. Tugenda okulaba Museveni ayingira eyiye, ayita mangu kandamaani, nga batuula zitandika okwegoba mu lusegere, nga naffe tugoberera ki, ne batutwala eye wansi. Kwegamba mwe yali ojja weetooloola buki bwetoolozi nga tukka. Tetudda eri tetudda gye twayingiriddemu eri ku geeti. Mugenda mwetoola bwe mukka. Eh, naye nga tukka munda Bwe mu mukka. kiko. Eh. Ne tugenda mu Olwo nga kiko. temuli mukiga nti leero tuwedde? Akati twagumye, ye twogeddeko naye, tufunye, jukira sinakwogera bye nalina mugamba byonna byonna. Tukka awo netusanga ente nyingi, nga tusanga mu phases n'abazirunda, netusangako newamu baali bakubye omusota, gwali munene naye nga bagukubye, naye nga guli aside, bagugize. Nga twongera genda, netusanga akayumba balina engeri gye bakazimbamu, naye nga Naga nti mubba abantu bange, mpulira mubba abantu bange, naye era nga mwe mukyali bagumu musinkane. Anti omubbi yasobola okukwata babbi banne. Genda mu maaso. Kati otumala nga tukkiriddeyo bulungi ne tutuula. Nzijukira okuba nga nalabako omukyala gwe bayita Nantaba. Nantaba. Yes, I don't know bakati minister. Nawo biseera ebyo namulabako. Amasape gakoma ali ku birala. Nenzijukira okulabako omwami gwe bayita Patrick ani, Ama Mbabazi, namulabako naye twamusangayo, yatusangayo yagira mu nnyonyi. Nendabako n'omukyalo omulala, face ye njijukira. Ah, benalabako de n'abalala betwali nabo, netutuula. Museveni nasooka ayogerako naffe, ebigambo byayogera. Ng'obayogera bigambo ki? N'agamba, ah, mwenda balaba, kansooke malize bano abavubuka, baana bato, manyi bakyankalanya Kampala, naye kanjogere nabo. N'asitukawo we yali atudde, ne tugenda ku kakomera. Nze, Medi, Sultani n'oyo omuyambi wa madamu. Madamu ye teyavaayo, netuyimirira. Twayimirira awo, nagamba tusooke tukuba ebifaananyi. Natukuba ebifaananyi, nagamba, "Kakati bizibu ki?" Natugamba, "Muzeeyi, buzibu bwe tulaba ffe okusinzira betuli twayogera." Nagamba, "Ah, muli bayaaye, Eh? muli bayaaye nnyo." Kati mwagalako nemugamba, "Naye muzeeyi, ogaba ente, tuwe ku nte." "Ei, ate mbaye mwettire wano mugempulire nti ekibuga kikuttemu omuliro, mwetta lwa nte." "Ah, ente nazireka." Ndowooza nga tugeraageranya ku bayimbi abadde balwanira ente wano nga beekubwa. Tumala tumugamba, "Naye muzeeyi, embeera nga si nnungi okusinziira abavubuka." N'agamba nti, "Muli bayaaki." Nga muli bayaayi. Eh, muli abamanyi bayaayi nnyo. Bulungi. Amugamba, "Muzeeyi, ku bigambo byotugambye nga tuli wali waggulu, ate gwe oli kibanda okukola ki tusinga?" N'agamba nti, "Lwaki?" Kati awo Sultani we yamugambira, Sultani n'amugamba, "Muzeeyi, ogakuba ko ogakuba ko muzeeyi." Agaki? Eh, nambuuza ate biki ebyo? Namugamba, "Ah, muzeeyi, anti tumanyi tuba tunywanywako obuntu bwaffe buli, ate ebyo byebyatabula emitwe. Kati biki byonywa?" Mugamba muzeeyi oba agakuba oba naye anywa ku masa? Sultani abamubuuza. Kati Museveni nakibuuza bye biki ebyo, ne bakimunyonyola, n'aseka. Kati watandika Mumubuuza oba akuba amasada? Eh, kati Sultani amubuuza. Okay. Ah, kati wamala omubuuza olwo, kati olwedde entandikwa gye yatandise eri naffe tulaba afuuse free Eh, muntu. Netwogera naye nga wembyogera. Abaise bayaayi. Awo tewaliwo wannamawulire. Yegaana ntagakuba. Agamba atagagira, nagamba, "Naye kati eryo libeera ddagala, ku lwaki muli misusinga? Eh, mwe muli Amasala ddagala. Eh, ddagala enjaga, naye Okay. mugimisusinga nebatabula." Netumugamba, "Nze si kumisusinga, anti abaana asula mu mpewo ku mbalaza, abaana bakola biki, kati olwakinywa kimuyomba mukuuma omuki omubiri, anti namufuna amaanyi mukuba abantu. Lwaki mukuba abantu bange? Naye nga mwandize netukuuma eggwanga, netukuuma abantu, abantu nabeera bulungi. Lwaki disturbance? Ah, ah, omanyi abantu bange bano si balungi nnyo. I know they disturb you, that's why you become something something and you disturb others. So I know what I'm going to do for that, whatever." Tumugamba, "Mzeeyi." Kati awo Sultani oba yamugamba ki, oba yali ayogera ki, nagira namuga, "Kati gwe," mzeeyi yamugamba, "Gwe Sultani ogenda mu ogenda mu gym," kubanga Sultani kakole. Dene. Amugamba, "Ogenda mu byuma gwe, okusitula byuma, kuba abantu." Namugamba, "Mzeeyi, okawulira kano?" Mukamulaga olwo? Eh, Sultani amulaga. Amulaga akabode. Eh, ko mzeeyi, "Wanze nkukuba enkoni eno, todda ngulu." Mzeeyi Vaayo. alakutte enkoni, ko Sultani amuga, "Ha, mzeeyi, olaba eno nnaku buli agigwamu tasimattuka tawona." Nga amukolera nno waati awo. Amulaga kaguti. Eh, amulaga tuli abantu aba bana n'ebifaananyi mbiina. Mumanyiira bakale. Kati otumala okunyumyawo, muzeeyi agamba wa, kati muzeeyi agamba, "Jangu eno gwe kiyaye gwe, jangu eno." Ayita Sultani, nani nani, nga bamukuba ebifaananyi. Bamala omukuba awo, ba Sultani amugamba, bekwata mu ngalo. Kati Sultani amugamba, "Muzeeyi, engalo zange oziwulidde?" Aziwulidde. Eh, azikutte amuga, "Aziwulira muzeeyi?" Muzeeyi namugamba, "Wa gwe mutabani, kati nze kankulage, oyagala kundaga, kankulage." Sultani namugamba, "Muzeeyi, nyinza okunyigira nakola nti busajjawo nze nkunyiga guno omukono." Wa muzeeyi namugamba, "Olimba." Eh, ne bagerekagerekamu nga tufe enseko. Ebifaananyi era biraba nga enseko nyingi. Muzeeyi namugamba, "Ah, wemaliriza wano noonyako e Kampala, nkwagala tutuulemu." Alwo atuyise babiri, netumugamba, "Muzeeyi, tukunoonya ddi?" Naŋŋamba, "Wenvaano ŋŋenda mu trek." Yali agenda mu trek eno ey'okutambula. "Then after trek you come." Nemugamba, "Kati tunakomawo ddi? Bajja tosumbuwa appointment." Naŋŋamba, "Mwazze mutya wano? Engeri gye mwaze gye muba mukomawo." Anti batusombye ku gate, twabadde ku list. "Anze saagala list, gwe jangu nga woze, gwe bisadde bindekere." Kaddeni muzeeyi ante we yamala awo ng'avudde mu trek, tumaze okwogera awo, kwanzijukira atusiibula ne batuwa emmotoka eyatuvuga, nemmotoka netugiragira netukomya emaddu, ffe netukwata. Mufulumye nebbaasa ezitoweeta, ebirala byonna obyogedde, naye awo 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 obuzito bw'ebbaasa eyo, kubanga waliwo bbaasa gyebabalidde ku Awo. kiyigo gyenzijjukira Awo. ezitoweetya. Awo kyama kyange, kubanga nekyenalimba mukazi wange wanaakimanya ajja kunkyawa. Nalimba mulimbe ku kyebbaasa, so kati saagala kukitankuula nnyo. Ekyebbaasa kyama kyange ekyo. Ema Sebulime, omuyambi omukulu owa Sobi, njagala tumalirize wano kubanga atunyumiriza lwe yasinga gaye Museveni ki? Kibanda. Embeera gye twalimu yali yababanda, kale neeyisa lifeist, yali ya lifeist, so twanyumirwa nnyo, twafuna essanyu bingi bye twalaba nga ffe mu muzeeyi oba mu pulezidenti ebitonotono, n'okulaba nti kale Byeboogera bwe bamwogerako si we kiri, sijja muwolereza, simumanyi nnyo, naye akatono ka moment ketwamufunako ya ngaali easy, nga sigamba nti bino muze president oba ayogera yogera bwoti, tomuddamu bwoti, tunula eno, yali bibye nga talina yabino nti oba bibye nga tagamba. Olaba alabika nga alina ka stress ku face. Kyenamulabamukko nalaba ka stress k'eggwanga okamulabamu. Namulabamu nga akuzeekuze ng'akuliridde kwa ebigambo byeyayogerako, n'agamba njagala okudda mu nte zange mpumule, ne buli lwempumula ate mpulira Okunnimba. Museveni ayogere ku kuwummula? Yakyogera. Museveni kuwummula mu Lindako, lindako, wallahi mpaddeyo abaana bange, yakyogera. Njagala okudda mu nte zange, njagala okwewummulira, naye mmwe eggwanga tuli bakwase, mwagala ddyonoona bwonoonyi. Kati mukuba abantu nti kyekikugaana okuwummula. Ate kati awo nali mubisi. Yagamba nti muzeeyi nsobola okukunyigira n'obusajja ne busanga ng'owedde, andinyize bunyizi n'atunyumiza ebiddako. Zesa Simon Muyanga Lutaaya. This is Inside Out.